Honorable Francis Zaake Butebi, Ombaka wa Mitiana Municipality. Waluwa olukwe lwokusa nyao elano kuta. Najja nenchogera mu mirasana. Olukwe runo lulimu abampembe okuli Anitah Among, okuli Muoziraga ne timu ngalwachi. Bagala okuba ekiyongobero mu National Unity Platform. Mu bannayuganda okubajjako empagi. Mission jeba settings honorable Zaake Francis Butebi. Abakulu bano bagenda ne bakuwa abasirikale abawadde bakuuma era nga bo nga bo bamanya ewo n'entambulazo wajobera bantu kibosikala era abasirikale bano ne bamanya we basobola okukumaliriza. Amawulire gefuno honorable Zaake Francis Butebi ulire mbozi ogenda kutya. Olunako olwaleero mukwano gwango honorable Zaake. Omukyalo oyo Anitah Among pulaani eyo yabadde enteketeeke okufuna ekifaananyi naawe. Era ng'abakulu bano baagituddemu okulaba nga bateekawo embeera eraga nti Zaake n'Anitah Among tebalina buzibu. Era waliwo omubaka paalamenti agezezaako okugamba honorable Zaake mujja mubuuze tewali buzibu. Naye nga ekigenderwa kiri wano wammanga ulire mbozi ogenda kutya honorable Zaake Francis Butebi ulire mbozi. Honorable Zaake, ebifaananyi ebyo byabadde biteeketeeke era nga Anitah Among baagala okukola mission yenu oluvannyuma nga bamaze okutta nga bamaze okuziika Jacob Olanya kubanga baki baze ne bagamba kakati mu kaseera kano Zaake wafunira obuzibu. Bajja gamba Anitah Among yakibadde emabega. Kyovola baba mafias ba Museveni okuli kabandya ntyazo n'abalala bataddewo embeera igwe ofune ekifaananyi ne Anitah Among. Mukwano gwange baagala kukola mission yaabwe olumalo kusanyawo bagambe bali baddingana ekyokubiri era ekigenda okujja ulire mbozi. Honorable Zaake bapulaninze batya bw'oba ogenda ewo enalumunye bw'oba ogenda ewo enalumunye waliwo akatundu wootuuka akatundu ako ng'onaatera okutuuka ku supermarket abakulu abo deadly assassins we bapulaningira okukola mission egenda okusaanyawo obulamu bwo. Zaake Francis Butebi Museveni gwe omu kwaba abantu abamusuza nga teyeegolodde. Zaake Francis Butebi njagala okutegeeza security yo gitereese bunnambiro kubanga omuntu eyakkubidde essimu bakuwadde security alert eyo obeere ng'okimanyi nti ekyo kigenda maaso. Era njagala okugamba wegendereze nnyo abantu abakuwa obufuba wegendereze nnyo ebyokunywa byolya abakuleetera ekyokulya honorable Zaake Francis Butebi kubanga twadde tubyogera obutwa yemmere y'abaliwo obutwa butambuzibwa bano abasajja bamafia nabagamba koti Muhammad Nsereko obutwa obwe bubeera ku suuti ye bwajja akuwa bugalo akola buli kimu. Njagala mutegeera abantu be tutambula nabo era mubamanye. We should understand that we are in a struggle whereby the dictator is able to poison us anytime from now. Ekyokubiri honorable Zaake njagala kutegeeza nammwe mwenna abali mu opposition abali mu Buganda Kingdom Yoweri Kaguta Museveni saba nyampi saba walosi yabateeka ka abasirikale okubakuuma abasirikale abo nabava Rwanda banyamulenge nga abasirikale abo be bawa oba osi onale bompuga nawe baba kuteeka ku okulabanga baba monitoringa
bamanya your weaknesses, bamanya ewaka biche bitambula database oyo nane bamutwala. Tewali muchori gwe bawa musirikale nga muchori, tewali muchori gwe bawa musirikale nga Muganda, bonna ba mafias aba Rwanda.